Okusinziira ku Alipota ya Poliisi efulumiziddwa eraga obumenyi bw'amateeka mu mwaka gwa 2020 abantu 10 ku buli 100 be baafa mu mwaka gwa 2020. Bino byonna byogeddwa akulira poliisi mu Uganda Martin Ochola bwe yabadde ayanjula alipoota y'emisango ku lunaku lwa bbalaza. Ono yategeezezza nga abantu 1,358 be battibwa nga baakubibwa bukubibwa, abantu 634 be baakubibwa n'ebintu eby'enjawulo omuli obutayimbwa n'ebirala, ate abantu 436 be baatugibwa, olwo abantu 346 be baayingirirwa, abantu 249 baakubwa masasi, abantu 55 baaweebwa butwa n'abalala 45 baafa mu ngeri byawongo. Yayongeddeko nti waliwo n'okweyongera mu butemu bw'emmundu n'ebitundu 37 n'obutundu 5 n'okutugibwa kweyongeddeko ebitundu 2 n'obutundu 8, ate obutabanguko mu maka ne bweyongera n'ebitundu 16 n'ekitundu 1. Mu bbendobendo erimanyiddwa nga erya Greater Masaka oba eritwala Masaka, Lwengo ne Rakai ye waasinga okuba n'omuwendo gw'obutemu omunene n'abantu 366, nga ne poliisi mu bbendobendo lya Lwizi nayo waaliyo obutemu bw'abantu 352, erya Albertine abantu 316, Aswa 266 ne Kigezi 246 nga be bagoberera. Bw'okizza ku mutendera gwa disitulikiti, Sembabule yalina obutemu bwa 98, Mbalala 92, Rukungiri 88, Ntungamu 75, Jinja 73, Luweero 73 ne Kiryandongo nayo 71. Ku butemu bw'emmundu, emisango 249 egy'okuttisa emmundu mu 2020 kwe kweyongera kwa bitundu 37 n'ebitundu 5 okuva ku mwaka gwa 2019, era nga kubattibwa 36 baali basajja. Ono era yalaze ne disitulikiti buno obutemu gye businze okubeera. Ate ku butabanguko mu maka, alipoota eraga nti obutemu era bweyongedde nnyo mu mwaka gwa 2020 n'abantu 418 okuva ku bantu 360 mu mwaka gwa 2019 nga bye bitundu 16 n'ekitundu 1 ebyeyongeddeko. Ebbendobendo lya Aswa ye yeetikka amambuka ga Uganda mu butemu bw'omu maka n'emisango 59, Albertine emisango 4, Louise emisango 36, Rwenzori ey'omubugwanjuba emisango 32 ne Kigezi emisango 27. Kino nakyo bw'okiza mu disitulikiti, Amuru emisango gyali 22, Mubende 15, Ntungamu 14 ne Kakumiro ku misango 12 nga be baasinga omuwendo omunene ogw'emisango gy'obutemu ku butabanguko bw'omu maka. Zarafat Musoke, STV Select EY'ENJAWULO.